Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan Kareem. Mugamba mutya aba sisters ne ba brothers abali eyo. Mumanyi lwaki ndi musanyufu. Mumanyi lwaki ndi musanyufu because I'm happy. The reason why I'm happy is bananga mwabali eyo abali bavumira omulimu gw'Obwakadaama. Muliwa muje mwogere mwaguvumira nga ntino guno omulimu otumanga guno omulimu mubi essaawa zino omulimu mulungi kyaka muli eyo mugamba kale singa nange ndi oba singa nange nagenda mu Bwakadaama nenkola. Mumanyi lwaki njogera bwe nti because essaawa zino ffe abakola kyekyamazima because ffe tubeera mu nnyumba tetufuluma tukola 24/7 okitegeera n'okola. Mbasaasidde muli mugamba government where are you? Muga government where are you? Aba muli mwejjusa aba mugamba kale singa nagana nengukola ngamba bamu kubancho amuine regret nayenga bibaawo mugume kuba muli mutudde temwina bimukola aba mwamanyi okulisevinga nga sente kati muleze mwakola kati ze mutoolako ne kati ffe tuli wano still we are adding some of us even contracts zaggwako ne why olwokuba nti Katonda kwati bwe yakireeta tusigala we are receiving to get ezo sente tuzifuna kati temukaaba ni musanyufu nti ndusivinga akasente ako nikanyambako ne family yangu okukaweerezaayo baleme kusafaringa nnyo embeera emebanyigiriza nnyo kati guli eyo otudde nawe ebikutunudde bingi stress zikususseeko tanso totakula omutwe fukamira wansi osabe Katonda omusabe akuvuunuse mweyo embeera instead okuda ku Facebook n'ovuma Bakadaama ne muda mu biboozi ebyekiserosero nga as if you have nothing to do mujja stress zammwe z'okuba ntemukola kati ssaawa zino Kadaama like enyino Bakadaama liriko respect lyakitiibwa linnya ly'obwakitiibwa wali eyo ng'ovuma sijja musimanga gwe musikusobola ye nga nzaani agukola naddala basebe queen nga amai nze abamu nga mugamba lesi ngenda simanga mugundi ngenda simanyanga wane enkola gw'owabweru biki kati abasinga muli emutudde obusente juka mulimu abamu in fact nga mwe mupangisa mupangisa nenga muli awo naye why this is Ramadan we have to cool down and basisters banga abali ebane munyiikira okukola bobo oli ngo baddo yagga embeera ekunyize simengo kaba simenyanga biti ololo sister kola wesimina nnyo nti kuba nti okola oli mu kiyumba receiving a salary yo. Don't mind what other people say. Okitegeera gusigala ng'okola enyero Bakadaama terigenda kujja kubanga essaawa zino gwakola because receiving akasente ako okitegeera kati toleka muntu kuveeri kuleta just kuvuma nti gwe Kikadaama tikirina magezi Kikadaama kisiru essaawa zino tukola namwe abasajja abali eyo nga gwe mugwagamba nze nalawolayo post emu nga gaayo mwagamba mu Bikadaama musimanyanga soya kwana Kadaama ye nga nsana kwana Kadaama oli eyo otudde nze Kadaama ndyeno nkola oli eyo ogamba government bannange oli eyo musabe ngamba airport ziggulwawo ddi bannange twagala kuddayo kukola naye muli eyo muvuma kati ssaawa zino we are the one receiving. Mula ebintu Katonda wabireeta namwe mulekerawo mwebawalamu abali eyo kino kibawe ekyokuyiga
tiguno omulimu si mubi. Yes, tewali mulimu gutayogerwako kibi. Teri. Ne kale sawa zino guno gwe mulimu ndoza mula nti guina disadvantage ne good advantage. So muteeke emitwe gyammwe wansi ku ttaka musabe Katonda. Okitegeera kino kye bayita obutavuma maid akola mu nnyumba kubanza Omwarabu ansasula. Alhamdulillah nsasulwa buli mwezi ogujja nensasula. Luli nali mwaka yakalike nengamba bati bajja kunsasula olwokuba nino contract yange yaggwako naye basigala bansasula because nabe embeera bakitegeera. So my dear sister, kakkano okole kino kiyamba gwe ne famire yo. Lekera ogamba nti bane nida gundu airport ziggulo soko kakkano giro okola soko okufokasinga okukola amaaso gajje ku birala ofokasinga okukola kozi famire yo etunulidde gwe abaana bo bakutunulidde bwe kimu kikutunulidde kitegeera. So mugume mugume bana esinga mubeera nganze kubaza ekyo kigambo tekinuma munaakamu kuba nvuddeyo okwogera ku bantu abamu tusobola kuvaayo kwogera naye njagadde obatangaza mu eyo ensonga nti nubwo bakadde amasimu kubaga essaawa zino ffe abakola quarantine terina we yatukwatira kale wadde fe abamu twafulumangako wabweru ne tugenda ku maduuka okubako bwe tugula obuntutu naye si kyamakulu kati obula obusere bwe twakozesa luli right now tuzza okitegeera. So my dear sister, kakkano okole soko ojjowo ekyejo omusajja gubadde planning okusinkana soko omuleke soko fokasinga okukola ajja kuba wo Katonda abana bamutegese nti wo serious nti wo ojja musanga naawe mama nakazadde gwalina abaana bewaleka ojja basanga okitegeera. Soko ojjiro kakkano okole kitegeera. Katonda bw'ato bwe yakireeta okitegeera era nensaba abo bambi abo niba kisikoma awo nenga mbagala nnyo mbagaza Ramadhan ennungi Allah bawe kye musinga okwagala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.